Obwakabaka bwa Buganda bunyikiza kaweefube w'okwagazisa abantu ba Ssaabasajja okwettanira ekirime kya ppamba. Bano balambudde abalimi ba ppamba mu masaza okuli Mawokota ne Butambala. Babasomesezza ku ngeri y'okwewalamu obuwuka obulya ppamba kw'ossa n'ennima ey'omulembe. Ensigo embigirako eddagala, ensigo bwe beesimbiddwa ekula ng'erina eddagala eryo liyingira mu mirandira ne ligenda mu kimera, ekimera ne kiba nti kiziyiza ki obuwuka obwo obutajjaako. Singa amabanga ago tetugatuukiriza, ekitegeeza nti ebikolo bijja kuba aidha bitono nnyo tufiirwe amakungula oba bingi nnyo bitandika okuvuganya bireme kukula bulungi. Abalimi ba ppamba mu kitundu kino bannyonnyodde okusoomooza kwe basanga mu kulima ekirime kino. Olw'obusobozi bwe ssaali nabwo ne Musimba yali awezezza ndowooza emyezi ng'ebiri neteekamu nengula nfuna akasente neteekamu ebigimusa wansi. Nafuna ebigimusa wansi ate bali nafuna omusana natafuna nkuba natandika okukola ki okufaanana bw'ati nga bwe mumulaba. Bamulima kati we twogerera ali mu myezi 2 n'ekitundu. Naye nga bwe twamusimba okuva lwe twamusimba ekizibu kye twafuna omusana mungi n'akawuka ako nako kasooka kututawaanya nnyo ne tufuna ku ddagala ne tufuuyira ne tulowooza nti nno tetubadde tukozesa linaakatta naye kalabika kakyalemeddemu. Abakulira ekitongole ki Cotton Development Organization basuubiza nga bwe bagenda okwasizaako abalimi bano n'eddagala erimufuuyira. Andika eno stage ey'obututwa n'ebimuli nawo yeetaaga ddala kubanga ebiwuka bigenda bikola ki bikyuka. Kaakati ekyo kye twagala okukolagana n'omulimisa tube nga tumuwa recommendation ki gy'aba aleeta ku stage eno. Akulira enteekateeka ey'okulima ppamba mu Bwakabaka ow'ekitiibwa Kaddu Kiberu ategeezezza ng'ekirime kino bwe kitandise okwettanirwa abantu mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo. Twatandika mu 22 omulimi omu gwe twasobola okutambula naye paka lwe twamala. Eyo kyatukakasa nti ppamba adda mu Buganda. Ogwaddako abalimi bawerako ne tusobola okukungula ttani 1 n'ekitundu. Enteekateeka yatandikidde mu masaza okuli Mawokota, Buddu, Butambala ne Gomba.